Abanyarwanda tuli b'amaanyi bakombye temutusobola. Abanyarwanda tuli ate tugenda bafuga muzaale n'abaana tubafuge boleete zalawo tukutte okitegedde boleete zalawo tukutte ne amataka gamwe tugatwale buli kimu omumbeere wamwe tetumusonyiye tumusonyiye kati musanyufu baddamu tumanyiira nga tumukuba paka lwe munaatereera nti ffe abalina okufuga eggwanga eryo. In fact, if I have a fugue, see you now. To live a man in Yoks or no Kuskanga or Wars. What you take it? At a way, it our man, I told Mokonjo say Yakuita no Mudum, right? You, Munyaranda Yakurit. Abakonjo will never want Padden Zabale say. Bagamata Bakonjo Mulibarogo, Munisimaya Muleta Nedadu, not a Mujukubisanga Museven, a fee. Ha! Abakonjo. Munaye temutukanga kanga.